kati atawuliriza oli mu kumenya mupiira gwaffe akuliraanye gwali oba avuddeko kwe muli tuwulirize maama sipiika. As a second national vice chairperson of the party, wuliranga namba 2 w'ekibiina kya NRM, the first national vice chairperson of the party is also around. Bannange omumyuka wa ssentebe wa NRM mu ggwanga wali tugatte engalo zaffe. Alhaji Kigongo, kitaffe Alhaji Kigongo Moses wali. also even the former vice president. Bannange n'omumyuka wa president eyawummula kitaffe Sekandi is also there. wali tugatte ku ngalo zaffe ezibaaniriza. Now I want to introduce the flag bearers. Kati Mama kayanjule abakutte flag. I want to introduce Mama katandike. Kati muchi. If you love NRM, you have not been having any NRM member temubadde na mubaka yenna wa parliament who is in the NRM. We cannot continue deceiving ourselves. Kakati tukome okwerimba. Now we are giving you our candidates. Bannange tubanjulira omubaka owaffe. And our candidates are here. Era be bano abali wano. Please introduce. Abalungi kabeyanjule. And you see this girl here. Mulaba omwana omuwala ono. She's a very hard working girl. Ono omwana omuwala si mulungi kaalaala kyokka naye obulungi bwabugattako n'okukola ennyo. She's very hard working. Ono obulungi bwabugaseeko okukola ennyo. And once you bring these flag bearers, bano bonna bwe mubaleeta mu parliament, then we shall have changed the whole area. Tugenda kuba tukyusizza ekitundu kino kibeere amatoota. This city was given by NRM. Ate banaye mukitegeere nti Masaka okuweebwa site NRM yakikola. And we gave it as from NRM. Era ekyo kyaweebwa NRM. I hear mpulira that some people are saying, I brought light, I brought roads. Waliwo obwana bw'okumuliraana obubyetimba nti be baabireeta. Why don't you first take those lights and roads to your village? Omwana w'okumuliraano lwaki ebyo tasoose kubitwala mu kyalo gy'azaalibwa n'agamba nti abireese mu kibuga wano? Just in Greek people. Nze Justin Namere Nsubuga, Mamito owa Papito, muzukulu wa Jajato, mama wa Bebito. Akati mama speaker yetu mutuume ki? Nalongoto, muwala wa Nalongoto. Basaba ne banyabo nesimbe ekifo ky'omubaka omukyala akiikirira Masaka City mu parliament y'eggwanga. Era nze nkute flaga eya NRM. Basaba ne banyabo mwebala akalulu akangi temwanjira mu kamyufu. Nze navuganya era mwebale nnyo mwebalire ddala okumpa akalulu. NRM oye! NRM juu! Nga 15 tugenda kulonda ani? Nga 15 tugenda kulonda ani? Nana Namere, Nana Namere juu! President Museveni juu! NRM oye! Njagala vibe, njagala vibe! Namere power!
Museveni power. Kunga Kaguta kunga. I love you so much. Sawa Sajja Kabaka wa Buganda gombe gombe. NRM oye! Oye! NRM oye! Oye! Namere. Mama wange Nalongoto angambye nkyongeremu n'ebirungo. Basebo ne bannyabo nga bwe mukimanyi obulungi nze ndi muzaana wa Ssaabasajja Kabaka ate abadde omukunzi omukulu owa Buddu FC ttiimu y'essaza lyaffe muzzukulu wa Kapere muzzukulu wa Kaguta muwala w'omutaka Honorable Vincent Bamulanga Kisikejja nsabanga muwala wammwe bambi mumpaata January era ogenda otikinge buli ewali basi londa Namere yalina obusobozi yeroya w'abayiribi yeroya w'abakyala yekyali w'abavubuka bakabulaza gye muli basisiteri gye muli bamamito kiri kitya batata gye muli mwebale nomwebalira salute you. Thank you. A flag bearer from Nyendo Mukungwe. Abaye tuyina akutte bendera ya NRM ku lwa Nyendo Mukungwe. Honorable Rachel. Rachel oye! Rachel oye! I have not seen your hands. Abaye mikono gyamwe mama speaker tabukirabye. How many are voting for Rachel? Bameka abanyendo Mukungwe nga mugamba tulonda ka Rachel kaffe ka mama. Okay, how many are voting for Namere? Bameka abalonda Honorable Namere Mamito. You know, Omanyi ulira.